mukitundu ekiddako. Nandamu kusinkana Museveni ngaze ku Capital Ganga. Oh, ne munyumirwa kuna nali nkuze nokula. Era programu esoka twagikolera mu State House. Minister we Franka tumwebaza yansikako n'omuzindalo. Abantu abali mu FDC okusinga daru zindana, Augustine, John Kazora, Basaija, Salamu Musumba, na bawandika nkama uli mparlamenti. Nebanjagaza nye byobufuzi engeri gye babikolangamu n'obuntubulamu n'obugumu. Nemba goberera mu FDC kati sawa zino. Nandala ne amuli ati gye bansenze oluti. Tovola nze mu kalulu akawedde. Wano wonna abantu bagenda mu NUP. Nga nze wakiri njago ne sigenda gigenda. Musinza kuyingira kibiina ng'ekinyingizaamu just kuwangula. Polisi awa madara. We shall never forgive you. Era nze katampa sizo ku university ne bazadde b'omuwala bamala kugana.